Kiryabugayo akusakira ag'ebyobufuzi. Mu ga sayansi ne tekinologiya nange Joanita Mbabazi. Agafa ku muntu wa bulijjo nange Madden Lapkeer. Agava mu kooti nange Eka Ronald. Nga bwe gali nange Joan Comfort Agazu. Agafa mu paalamenti nange Kisaakye John. Amawulire ag'ebyobufuzi, ag'eddiini, ag'ebyemizannyo wonna mu malindirire buli ssaawa 2 ez'akawungeezi. Bwe tweyongerayo n'ensika y'ebyemizannyo wano malindirire, nnyini ntebe wa Express era nga ye minisita w'abavubuka n'abaana ow'ekitiibwa Florence Nakiwala Kingi atongoza akakiiko kagenda okukola nako omulimu gw'okukulembera Express mukwano gw'abangi. Munnabyamizannyo Katende Brian katwe ebisingawo. Bw'abadde akwasa abalondeddwa amabaluwa, owekitiibwa Nakiwala Kiyingi ategeezezza nga club ya Express bw'eri ey'amaanyi mu ggwanga era bw'atyo n'abakuutira okukola ennyo okugizza ku ntikko. Everybody will be running onto you, and I can only tell you that whatever you do, you are under the consent of the CEO with whom you work on a day-to-day basis. So when you Agasseeko nga bategese ebikujjuko ebyenjawulo ebinaamala emyezi 6 nga beetegekera omukolo ogw'amaanyi nga club ya Express gyaganya okuweza emyaka 60 bukyanga etandikibwawo. Tusuubira nti omwaka nga gugenda okugwawo nga 17 October, olwo tubakane n'emipiira egy'ebweru. Tusuubira nti tugenda kukola okulamaga, ate olwo mu kiti kyange ng'akulira ebyobulamazi mu Ekereziya twakikoze dda enteekateeka ey'okulamaga nga tuyitira tuva Italy tugende France, then tuggukire Milano. Ye Lubakyoya omwogezi w'abawagizi ategeezezza nga bw'ali omusanyufu ennyo olw'enteekateeka empya ezireeteddwa owekitiibwa Nakiwala Kiyingi. Tulina essuubi Nakiwala Kiyingi simugaga nnyo ali awo, naye we Express Express erina emikwano mingi egy'abagaga, naye Nakiwala essuubi lyaffe n'aleeta abagagga mu Express webali bamukwatizeeko Express etambule, ate alina kyagenda President Museveni omuwagizi wa Express. Abawagizi betwogeddeko nabo balina essuubi ly'amaanyi eri obukulembeze obujja obwa Nakiwala Kiyingi. Nsanyukidde nnyo obukulembeze obupya, ate nga ye mukyala asoose okukulembera kiraabu mu Uganda, owekitiibwa Nakiwala Kiyingi, era nze Express ngirinamu essuubi ng'omuwagizi, ate nange nensanyuka ne bampa obukulembeze. Abalala abagenda okuweereza kiraabu n'owekitiibwa Nakiwala Kiyingi kuliko pulezidenti owekitiibwa Bbaale Mugerwa, omusumba Samuel Kakande ng'ono ye myuka wa minisita Kiyingi, ssenkulu wa kiraabu eno Ram Abubakar Muhammad ne Jeff Sekandi mmemba ku lukiiko olufuzi. Ku lwa Kingdom TV amalira g'ebyemizannyo, nze Brian Katende. This is Kingdom TV.